You are welcome, you are welcome, you are welcome. You are on Facebook Live at Grace Tabernacle page, Grace Tabernacle Ministries. You are welcome. I invite you in the name of Jesus Christ. Send message to someone that there is something special for you. Hallelujah. Twabagambe twakyusizaamu essaawa ezabadde nga 4:05 twaze ku ssaawa 3 ez'ekiro, kuva ku ssaawa 3 paka ku ssaawa Mukama waana ekisa wekigenda okukoma. Kisigalawo naye eyo package Katonda gy'atuwadde. Hallelujah. Baako gwoyaniriza, baako gwoyogera naye, baako gwokoonako. Aba Grace Tabernacle ku platform yaffe eya WhatsApp kwetuli mu kiseera kino, era twegatteko at the same time ne ku page yaffe. Mbaniriza. You are welcome, you are welcome in the mighty name of Jesus. Kyekiseera kyaffe tubeere nga tutandika era tubanirizamu abasoose okutuuka. Mukama abongere omukisa. Nina ekigambo kyenaweereddwa okuva eri Mukama. Kigambo ekyo ngenda kukibawa. Kigambo kyangu naye ekigambo kya Katonda gwakiwulira nga Mukama akikuwadde owulira ng'ekyangu, naye ate eri abalala tekibeera kyangu. Naye mu byonna mbaaniriza. You are welcome. You are welcome in the mighty name of Jesus Christ. We are born again from Kasubi Grace Tabernacle Center. We are here as a Kasubi Grace Tabernacle Ministries. Hallelujah. Tubasanyukidde nnyo baana bange abasoose. Nasejje okoze kyamaanyi nnyo. Faith okoze kyamaanyi nnyo. Faith Richard okoze kyamaanyi nnyo. Tusiime okoze kyamaanyi nnyo. Mwebalire ddala abatuuse. Bwe ngamba nti Mukama yeebazibwe, oteeka comment nti amiina. Bw'owulira pointing ekukutteko ng'ogamba hallelujah. Bassebo ne bannyabo katusabe. Let's pray. Mukama waffe Yesu omwesigwa, mu linnya lya Mukama waffe Yesu tujja gy'oli Katonda gwakola ery'ekisa. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Oyo yakola eggulu n'ensi okutali mpagi newankubadde omuguwa. Twabe bannaffe bonna abali mu kkubo, abali mu kutambula nga badduka okutuuka mu saaviisi eno nate ey'ekiro kya leero. Ekyo tukikwebaliza Mukama ku lwabo b'oli mu kukulembera ne ku lwabo abanaatera okutuuka. Osinzibwe era otenderezebwe era ogulumizibwe mu Kristo Mukama waffe Yesu. Ebiro ebifaanagana bwe biti byetaaga nnyo amazima. Bwe tuba tuli mu lutalo, abantu bonna bempulidde nga balwana entalo mu mawanga gonna bayimba ennyimba. Edda bayimbanga omwoto gwawaka, omwoto gwawaka n'ebirala bwe bito sibijjukira. Saaliko omujaasi, nali mwana muto. Naye njagala buli muntu yenna osseeyo ebirowoozo n'omutima nga tugenda okwogera nawe mu kiseera kino mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Sharinga vidiyo eno. Ekyo kye njagala okukulagira n'okukusaba, era mukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Twebaza Mukama olw'omulimu gwakozesezza mukulu Kamoga Amos emisana lya leero. Nange mpeddwa omukisa nate okubeera nammwe ekiro kya leero. N'okusaba kwaffe kukyali mu kitabo kya Daniel essuula ey'okuna eyo mugyesibeeko, eriko obuwanguzi n'ekisa ebigenda okutusomosa omwo mwe tuba tusabira mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kati bassebo ne bannyabo, ebintu ebisinga obungi bibeerako ekyama
oba bibeerako okumanya. Twasomye gyo mu byawandiikibwa ebitukuvu nga Bayibuli egamba mu kitabo ekya Makko essuula 9 olunyiriri olwa 28 nga Yesu agamba abayigirizwa be ti nze kyenvudde nsobola okugoba dayimooni eno si kirala waliwo ekyama kya kusaba na kusiiba. Ti n'ebyengeri ng'eno tebiyinza kuvaawo na bigambo just bigambo wabula olw'okusaba n'olw'okusiiba. Twalaba nga Nebukadduneeza bwe yaloota ekirooto mu ssuula ey'okubiri, Danyeri yaleeta abagezigezi bonna ne baggwayo bavuunula ekirooto. Muganda wange ne kibalema okuvuunula. Naye Bayibuli egamba nti omu ku bagezigezi n'agamba ekintu ky'otuwaliriza era ky'otukaka tekisoboka tekibeera ng'oku bakabaka abaasooka era tetukiwulirangako. Kozi ng'onoonyeza abo abalina bakatonda abatuulamu abo abalina emibiri. Praise the Lord. Abatuulamu abo abalina emibiri. Waliyo abasajja abalina ekyama, yali Sadraki, Mesaki, Abedunego ne Danyeri, baasiiba emyaka 3 z'ennaku nga 1,100 bazisiiba plus bazisiiba nga banywa amazzi na bijanjaalo. Ekintu kigenda okugwawo ng'ekirooto ekiringa ekizibu nga bano abasajja bawuliranga kyangu nnyo okukinterpretinga. Haleluya. Mu education mulimu ekyama ekyo twagala kubabuulira. Buli muntu yenna nga wasoma tozannyisanga okusoma yadde tolina mulimu. Waliwo omukisa ogugenda okugonnomokako gukugweko era toddamu kuwulira nnaku tiyezi lwaki nagenda n'ensoma. Ekyo toddamu na kukyogera. Mwana wange Fiona, singa tewasoma, singa toli eyo, n'eryo eddaala ly'oliko tewaali lituuseeko mangu. Kati mu kusoma mulimu ekyama, mu bufumbo mulimu ekyama. Wonna tagala kufumbirwa naye ng'alina ekyama. Shiba nkwaniriza nnyo, njagala kubiriza buli muntu yenna nti teweetaaga kusagaasagana mu saaviisi eno. Weetaaga obeere attentive gamanga owulira oli ku bunkenke, kubanga leero ngenda kwogera ku bintu ebimu abantu olwaleero ebibaleetera okuwangula. Obutasoma tukiyite kyama. Abawangula olw'obutasoma tugambe nti nno obutasoma nabwo kyama. Bwe mba saasoma n'embeera kyendi ekyo tukiyite nti nkiri by chance. Mukisa gwangwira bugwizi oba gwakugwira. Naye omuntu eyasoma kwegamba bw'otoba na mukisa, bw'otowangula, bw'otobeera bulungi, bagamba nti oyalike yamuloga, oyalike yamukolimira. Naye ate ataasoma bw'atabeera bulungi, ne bw'ayogera eby'ekisiru, ataasoma ne bw'afuuyisa ku kkubo, ataasoma ne bw'ali ekikajjo ku kkubo, ataasoma ne bw'ayogera byonna byonna byasanze, bagamba no wonder. Tetwewuunya bambi mubisi, tali civilized n'akatono, tali exposed, you know. Hallelujah. Babako byakugamba awo. Kati ate omuntu eyasoma buli kyokola kyonna bagamba kale singa teyasoma. Era okusoma kuno kuyamba. Can you imagine? Olaba nti okusoma kulina ekyama. At the same time, nekyo kyagala okwogera nammwe olunaku olwaleero. Ntwogera kwogera ku byama bya Katonda. Nti mu kaseera kano ke tulimu aka COVID-19 tukkiriza nti tugenda kukafuluma. Naddala ffe twagala okwenyumiriza mu gavumenti yaffe ku lwa His Excellence wamu n'abasawo omulimu gwe bakola. Nti bwe twogenda tuwezezza abalwadde 41 abaakasiibulwa. Ekyo twebaza Katonda. Ate 45 abaakasiibulwa. Kitegeeza nti tetukyaweza abalwadde ate tekuli beeyongerako. Lwaki? Nti Uganda erina ekyama ekibadde ekyekusifu. Nti Uganda tusabye emyaka gyonna, tusabye. Katonda bw'abalaabalamu nze kitaakufe nina emyaka tegiri 43 ngenda kuweza myaka 44 natandika okusaba nga nina emyaka 20 nensabira eggwanga, nensabira Uganda, nensabira abantu. Nze nnimu abantu ensi yonna, ensi yonna atwisi mulimu abantu 2 nga bagamba kitaakufe yansabira, yayogera mu maaso gange. Kati abantu mwenna gye muli abanna Uganda abayitako mu mukono gwa Grace Tabernacle,
betwamirako mu maaso gamwe ne tubaako kye twogera mugambe nti Katonda weeri owa Grace Tabernacle kubanga mu kitabo ekyaba Ssekabaka ekyokubiri essula ey'okutaano akawala kaagamba nti singa mukama wange ono abadde eri ewaffe eri nnabbi oli eri gye nava singa gyabadde Ssebo Kabaka omusajja omulwanyi oyo Nayamani n'ava ewaabwe n'embalaasi n'amagaali n'ajja paka mu Samaliya n'anoonya nnabbi Erisa n'awona kati mmwe abali eyo temufa asha wange mpereza abali eyo temufa obulamu weebuli mugagamba bugambe nti Katonda oli gwe nalabanga taata wange ng'ayogerako nzikiriza ati agenda kunnyamba mwana wange Nampijjayo Welcome Kaweesi nkussaamu ekitiibwa Wannume nkussaamu ekitiibwa Lawrence nkussaamu ekitiibwa bannange Wabwire nkussaamu ekitiibwa mwenna ngenda kubasabira teri muntu ali ku online gwe sigenda kusabira ate teri muntu ali ku online atagenda kuweebwa atanafuna ekigambo kyo ekigenda okugaidinga ova mu COVID-19 nga tokwebera wabula nga ate ogenda bugenzi mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Hallelujah. Yesterday nabadde njogera ku maturity in Christ. Nabadde njogera ku kukula. Twalabe mu kitabo eky'Abakolinso ekisooka 13 olunyiriri olw'11 ti bwe nali omuto nakolanga omuto naye kati wenjogerera sikyakolanga muto n'atula ebyokulabirako bingi. Akati abantu mwenna abali ku mpewo mu kiseera kino waliwo ebyama Katonda byateeka ku bulamu bwaffe okugenda mu maaso. Kakati gwe buli ali ng'ompuliriza mu kiseera kino ebyogerwa bingi. Leero mbadde mpulira nsoma amawulire nga bagamba nti mu America tubana okukkiriza abantu balaba bayingira kubanga abantu abaluzinze emirimu bali milioni 22. Ekyo kyama gwagusigaza maanyi kyago era ekyo kigenda okuyamba ogusigaza baleme okusalako kubanga mu kiseera kino roboti zizze bagezesezza ebintu bingi tujja kwesingananga abamu bakulaba nti obadde otwala resources za gavumenti za bwereere. So tukoze tutya okusigala nga tuli b'amaanyi era nga tuli balamu. Tulina wano ekyokuyiga kya mirundi 2 oba emirundi 3 erifa abaana ba Katonda. Message gye ngenda okusendera Mukama gye yampadde. Kama yampadde message eri simple naye buli muntu yenna agenda okugikola. Tunasigala kyekimu eri simple. Government eri mu kugikola n'abalala naye gwe nga individual Katonda ina kyayagala okukugamba mu linnya lya Mukama waffe omwana wa Katonda omulamu. Buli ali wanika omukono tusabire enkuba eyagala kutulumba ate gye tuli teri siringi tuli mu kyalo wala nnyo gye tukolera emirimu ate bwetonye nyingi temusobola kuwulira batokisa kya Katonda tusabe Katonda atutaase obeko kyofuna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo olunaku lumu amawanga gaali 2 naye nga amawanga gano gonna matukuvu eddala nga lya Benjamini ate eddala nga lya Isirayiri. Okitegeera Benjamini ne Isirayiri baafuna obutakkaanya bwali bw'amaanyi bwalimu n'okufa. Sera ne kituuka ne wabeerawo amawanga 2 Isirayiri ne Yuda ne bagamba muganda waffe ono atukikinaddeko nnyo tukoze tutya okumugolola ettumba tukoze tutya okumukkakkanya tukoze tutya okusobola okumulwanyisa. But the man, the Benjamins, they were so powerful. Nga balina equipment zonna, balina facilities zonna, balina buli ekyetaagisa kyonna. Kati bano kye baakola Isirayiri ne Yuda ne babuuza Mukama mugende musome eky'Abalamuzi essula 20 okuva ku nnyiriri lujja kubeera lwa 18. Bayibuli egamba eky'Abalamuzi essula 20 olunyiriri olw'18 mbwe ne banoonya Mukama ne basaba Mukama n'abagamba mugende ne babuuza ani anaasooka okugenda nti Yuda y'abaasooka okugenda ne bagenda. Bayibuli egamba nti Benjamini yakuba Yuda n'amuttira abantu baatalabanga nako ne bakomawo ne bagamba Mukama twakusabye n'otugamba tugende ate kati lwaki batukubye n'abagamba temufaayo muddemu mweteeketeeke ne baddamu ne beeteekateeka nate omulundi omulala ne basaba ne basiiba ne banoonya Katonda ne baddamu ne balumba ne babakuba
olukuba olutabangawo ne bakaaba nga babakubye babase babebetense ne bawulira ensonyi ne bawulira okuswala. Praise the Lord. Ne mu masekati gaabwe mwalimu nabbi n'abagamba tusabe tusiibe, bwe tumala okusiiba n'okusaba tuweeyo n'ekiweebwayo, tukole saddaaka, tuzimire Mukama ekyoto. Praise the Lord. Ne baddamu ne bakola kyekimu, ne basaba ne basiiba ne bazimbira Mukama ekyoto, ne babuuza Mukama tugende. Mukama n'abagamba mugenda kukuba abalabe bammwe. Ku guno omulundi bwe bagenda, Bayibuli egamba ne balwana ne bakuba abalabe baabwe. Mugende musome ekitabo eky'abalamuzi ye Judges chapter 20 from verses 18 to 26. Essula ya 20 Bayibuli egamba nti bwe bagenda okulwana, Mukama n'ababeera ne balwana ne bawangula. Ekyo kyali kyama. Baalina olutalo nga bajeregeddwa nga babonyaabonyezeddwa. Mukama affe Yesu yebazibwe. Bayibuli egamba mu kitabo ekya Zabbuli ekya Yobu essula ya 29 ng'agamba nti ekyama kya Katonda bwe kyalinga ku wema yange. Leero twagala okwogera ku bintu ebiyitibwa ebyama. Mukama affe Yesu yebazibwe. Olwa Museveni atufuga lwa byama. Kati gwe agenda okujja nga tomanyi kyama kya Museveni tosobola kukumuwangula. Kati gwali eyampuliriza olunaku olwaleero ne mu bufumbo bwo tokulembeza beauty. Oli mulungi tokulembeza beauty, ekyo kimu. Bw'oba olina ssente tokulembeza ssente, ebyo bibiri. Bw'obanga ova mu famire ennene tokulembeza famire. Bw'obanga oli gifted mu kirabo kyonna tokulembeza kirabo. Oteekwa okubaako ekyama ekyawukana ku bugagga bw'olina kubanga busobola okuggwaawo. Bite yesobola okuvaawo. Naye kiki ekisobola okuwaliriza omusajja oyo okusigala nga akyatambula naawe? Leya, you are welcome. Nkulaba birungi. God bless you. Muganda wange magezi, you are welcome. Hallelujah. Kati Bayibuli egamba nti bwe baasaba emirundi 2 nga Mukama bagamba mugenda kuwangula. Ogwasooka ne babakuba, ogwokubiri ne babakuba, ne batuula ne bagamba kiki ekitukubya? Ate nga Mukama yennyini yatugamba nti no tukole ki? Tugende. Bayibuli egamba nti nabbi n'abagamba nti kino we kituuse. Mukama n'ayogera nabo ne bafuna amagezi ne bafuna okutegeera nti Benjamin gwe muzanyisa olwaleero awaayo. Benjamin ekyamutuusaawo kuwaayo. Nze nkyalina okukkiriza nti America, you will overcome this situation. Yemu ku nsi esinga okuwaayo, ekyo tukkiriza. Ate yemu ku nsi esupportinga ku system ne Israeli n'amawanga amalala. Naye Katonda mu kiseera kino alina ebyama byali mu kubikkula. So gwali mu kumpuliriza nti Uganda tulina obuwanguzi, mu Afirika obuwanguzi buli mu kujja, ne mawanga gonna amalala. Naye nze okwogera naawe ali mu kiseera kino nti COVID-19 osobola okumuwangula n'atakukwatako, era tumanyite nti tagenda kutukwatako. Abasinga obungi kuffe nammwe abali mu Amerika n'abali mu mawanga amalala. N'ekibuuzo kyembuuza, omanyi olutalo oluli emabega wa COVID? Olutalo lusookera ddala lulimu okukujja ku mulimu. Olutalo lulimu omusajjawo ng'abaleeta kutegeera nga gwani. Wano waliwo omuntu nga bukyobaawo nga totuulanga koko na mukyalawo na mwamiwo emisana ebyonna n'okwata eriddako nga byolabyeko byokka. So nga waalifunye omukisa mu kukula ng'ogenda kugamba okitegeera nti kati nkuze n'ogamba nti tezikyali nsonga. Kale ogenda nti kyenalaba mu COVID oyo omukazi muviiridde ngenze, kyenalaba mu COVID oyo omusajja muviiridde nkoze eki ngenze. Kati kyenjala kutegeeza nti COVID tazze buzzi, naye mabega we waliyo olutalo. Haleluya. COVID ono alimu saddaaka nyingi. Mbu bwe tuwulira tetulina bukakafu, bwe tuwulira kiri mu kwogerwa everywhere social media. Nze sikiinaako bukakafu nange mpulira kiwulire nti COVID kyekintu ekyakolebwa obukolebwa
tugamba abaana b'abantu basobola okukikulietinga kama Yesu yabazibwe kati omuntu akulietinga ekintu ekisobola okushatinga down ensi yonna oyo tolowooza nti aba wakusaaga aba w'amaanyi either mu Katonda aba w'amaanyi oba seekyo mu evil spirits aba so powerful at the same time ezo chemicals ebyuma system obuwayawaya obukompyuta engeri gye kazimbibwa ssebo kafuuka akantu njagala nkutegeeze kitegeeza nti ezo sente bwe baziwa Uganda just ezaakola akakauka kasobola okushatinga ensi yonna bwe baziwa Uganda buli kafo konna bakasangamu ekizimbe kyakalina n'enguudo ezigenda mu kyalo n'ennyumba zaffe zino ez'omu byalo zibeeramu tooyi ez'amazzi zibeeramu siiringi zibamu buli kintu kyonna kyenjagala okugamba nti gwampuliriza kyama kikyolina nti covid ono bw'abanga agenze onoosigala ng'oli kyekimu omulimu gunaasigala nga kyekimu future ye neesigala ng'eri kyekimu amagendo ganaasigala nga gali kyekimu kati tuli mu lutalo abooluganda olutalo luno luli spiritual at the same time tululwanisa mu magezi kati amagezi ge baatuwadde mu kiseera kino agasoose okutuwonya bannayuganda ffe abamu tuwonye naye emirimu gifudde. Oh haleluya. Tuwonye naye emirimu gifudde. Mu America abantu bawona naye emirimu gifa. Australia emirimu gifa. America emirimu gifa. Italy emirimu gifa. Ensi yonna yonna emirimu gifa. Ko corona ali mu kuwona naye bulamu bw'abantu obadde bulina we butuuse bulina advance gye buli mu kuddiramu emabega waliwo engeri gye buli mu kukyankalanamu. So gwampuliriza olwaleero mpulira ekyama ekiri special lockdown eno oba okuggalirwa kuno bassebo ne bannyabo tekusoose leero lwokka kwali kubaddewoko bwe tusoma mu kitabo kya bassekabaka ekyokubiri aba this hallelujah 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 yes bwe tusoma mu kitabo kya bassekabaka ekyokubiri essuula ey'okuna bassekabaka ekyokubiri essuula y'omukaaga n'essuula ey'omusanvu tulabanga mu Samaliya abantu mu kibuga tebaalimu nga covid gwe bayita ow'abasuuli ng'amaze okuwamba covid ow'abasuuli ng'amaze okuwamba abakazi ne batuuka okulya abaana baabwe era tulaba mu byawandiikibwa ebitukuvu mu kitabo haleluya twongera okwaniriza Christine you are welcome Diamond you are welcome Sekabira you are welcome in the mighty name of Jesus. I'm very sorry we don't have an interpreter today, but I know the Holy Spirit will help you to understand what I'm talking about. We are Christian. We are praying for the people to overcome this situation. Hallelujah. I love you so much. I love you. Someone who is watching us, if we don't understand Uganda. We are in Uganda, East Africa. I'm happy for you because you join us. Hallelujah. Koma wenu tugende mu maaso munyera mukama waffe Yesu. Hallelujah. Kati njagala gwompulirize bulungi ali eyo mu kaseera kano. Katonda gwawadde omukisa okutugoberera. Olunaku lumu Bayibuli eyogera ku bulamu buno obukyukakyuka. Mu kitabo kya Samwiri, bassekabaka ekisooka essula 17, Bayibuli egamba nti waaliwo enjala mu Isirayiri emyaka 3 n'ekitundu. Katonda ng'ensi yagijjako emmere ng'erimu kyeya. Tebalina mmere, tebalina kyakulya, tebalina kintu kyonna. Mu situation efaanaganako bwetyo waaliwo omukazi yali nnamwandu kubanga akaseera kaali kangu kubanga Eriya yali alisibwa na binnamuŋŋoona. Kama n'amugamba agendere omukazi nnamwandu amugambye anaamukola ki? Anaamuliisa. Bayibuli egamba bassekabaka esooka essula 17 olunyiriri olw'omunaana nti omukazi yali afumba akamere ke yeeteeketeeke alye yeggalire n'abaana babiri bafe ne zireeta nabbi Eriya. Nabbi Eriya n'amugamba sooka okampe nze nkalye mu njala eno olaba omukono gwa Katonda. Olaba nti ekyayamba omukazi ono
ekyama tekyali kirala Katonda yamanya njagala kuyamba mukazi ono at the same time Katonda yalina trust yalina faith mu mukazi ono nti bw'anaamuteresa omuddu we ajja kumukuuma n'ekyama ekyokubeera n'emmizi ekyo kyama bwe nkubuulira ekyama kyanganze kitaakufe n'otosobola kunyumizaako balala oyinza n'okubanga ommanja n'otonyumizaako balala ekyo kyama Katonda abeera agenda kwesigisa ebintu bingi in future abantu bangi olwaleero Katonda takyabeesigisa bintu olw'ensonga temumanyi byama bye bayita eby'emmizi temumanyi byama tibookeera ku makya n'obeera ng'oli mukwano gw'omuntu ow'amaanyi tosaana kumumanyira omuntu omu yakuba essimu n'agamba abaana bano baagala kwogerako naawe ekyo kintu kiba kiri too much nnyo ne bw'obanga omumanyi nnyo nga mazima genyu manyine bw'enfuluuta nga gwe omanja n'akakaaga gw'oweereddwa omukisa teweetaaga ate abatamumanyi ate kunjooboola kulaga nti ono kankube mujja kulabanga bambi kambiipinga na bubiipinzi olwo naavaako bwe nti ng'akuba ate nze wesiri ate abeerawo njagala kutegeeza n'okuba n'ebyama bw'onoomala okubeera n'ebyama Katonda ajja kulaba ng'oli mwesigwa akusukkulumya akwongereyongereyo kino kyendi mu kubagamba message gye nnina eyavudde eri Mukama gye ngenda okubawa kye kimu ku by'okulwanyisa nti COVID-19 ng'awanguddwa ensi ngeze mu nnomo ngemaze okustabilizinga bakukkiriza okutambula okukola olina woogenda ogenda okukola njagala kubuuza bw'obanga olina bizinesi bakasitoma abo bagenda kukomawo njagala kutegeeza mu nsi gy'oli ku mulimu tebaakusaleko mwabo bagenda okutikka toliimu bwe bagenda okussa omusaala toliimu twagala Katonda ng'ovudde mu mbeera eno Katonda akupolomotinge akusitule busituzi so si kuteeka wansi naawe ali eyo eno message si y'abagagga si y'abaavu si y'abali bulungi wabula yaabo abagenda okukwata ekyama kino bakiteeke mu nkola ndi musajja wa Katonda mpeereza mu buweereza obw'ekigambo kya Katonda okusabira abantu okuwa profesi emyaka 25 leero waliwo muganda wange ali mu nsi emu ey'ebweru ampeereza ka audio nkalina wano singa sikutyaka nalika batekeddeko ng'agamba nti emyaka 9 namugamba nti oyo si mukyalawo listen to me very careful gwali online namugamba oyo mukyala tajja kubeera olwaleero ekyo bw'okyogera ku nnaku zino olutalo oluliwo omanyi Uganda kati enyuma omanyi kati abasumba kino munansonyiwa okukyogera oba nange mwendi forgive me Mukama nene nnyo olw'ekyo njagala nkutegeeze tekyali musumba kati ali mu kuweereza buli musumba empire ali mu kuzimba kitiibwa kye gamba ekanisa obuweereza almost kati bwe twogera bwafuuka nga mayumba g'abantu kati bwe njogera kino ebyagenda ogamba ndowooza bannabbi abaawukanya abasajja baabwe n'abakazi akitwala akyogere bampite nnabbi w'obulimba but listen to me very careful bwe namugamba mbonna ekimugamba emirundi ebiri n'atakisaako mutima n'agenda ebulaya nakati kwali kuno online kwali kuno era singa asobola okutesifayinga kwali kuno bw'agenda ebulaaya n'akola n'afuna sente n'azireeta n'aziwa omukyala nga buli sente gye bamuwa yafuna omusajja omulala n'azimba amayumba ewaabwe n'akola byonna omusajja omukazi ng'omusajja gwe yafuna alina mukyala we oyo omukyala yanoonya essimu y'ono omwami n'amugamba ngambira mukyala wo anviire ku mwami wange kubanga yamuzaalamu n'omwana nakati omukyala yadduka omusajja emyaka gyonna gye yakola poteya angambye nze musumba nakaaba omwaka oguwedde gwonna nga kyera wensobola kukujja nenawulidde omugugu okubuulira nti wayogera nange nesiwulira so kati bwe mbanga njogera mu kiseera kino bino bimu ku bintu ebigenda okutuyamba kyali kitya bayibuli egamba lwaki Isirayiri n'amawanga amalala haleluya Kenny, you are welcome. Kawesi, you are welcome. Stella, you are welcome. Oh, my dad, Bonjo, you are welcome. I respect you in the name of Jesus. Hallelujah. Listen to me very carefully. Bible egamba nti Yusuf n'aloota ekiro, Falaawo n'aloota ekirooto. Ente 7 enjimu nga ziva mu mugga. Nevaayo endala 7 ezaali enkovu ne zijja ne zimira zino zonna 7.
Hallelujah. Bezimira zino omusanvu ne banoonya vunula ekirooto n'abula. Yusufu najja n'avunula ekirooto ng'agamba Mukama wange Katonda omukulu akutegeezezza nti waliwo emyaka 7 gigenda kubeera gyakyengera nga buli kye tulima nga kidde emiyembe gigenda kunkumuka ffene kamaala bitafeeri buli kimu kyonna kyonna ne wajja kubeerayo emyaka emirala 7 egyo emyaka nga mibi nnyo nga mibi nnyo. Praise the Lord. Nga mibi nnyo. Namugamba gw'okireese tukoze otyandika kye tuba tukola nti otyo Kamuli alimu disitulikiti n'amagombolola ne sub counties tukole ki tuterekeyo emmere buli kyalo kitereke buli kyalo kitereke ne batereke emmere ya myaka 7. Isirayiri erina Katonda tetegedde kyama kino wabula Misiri etegedde ekyama kino. Praise the Lord. Lwaki baamanya Katonda yayogera nabo ne basitookinga eggwanga lya Katonda ne ligenda ne lifukaamirira abaddu. Praise the Lord. Hallelujah. Coronavirus olwaleero nina ekintu kyempula wansi w'omutima gwange tinebera bizinesi okugitandika eyinza obutaddukira ku speed kwebadde etambulira. Omanyi omutango gwe wasasula otandika bizinesi eyo. Ffe abalina churches tumanyi omutango gwe twakoze okutandika church. Tumanyi investment ze twakola. Wali abasumba nga baavu nenge kanisa weeri nga yagirwanirira n'ebeerawo naye nga ye mwavu. Ne bwe twogera kakati ng'okimanyi pasita wo talina ne waasula apangisa talina na kyakula naye nga gy'oli otudde ku kooli n'ogamba nze sitewaana naabo njagala kuwa ekyama ekigenda okuyisa mu coronavirus ate ebiro bituuke ng'osobola okuyitawo obeere w'amaanyi. Praise the Lord. Ebintu bino bye mbagamba bintu bya mwoyo era kimu ku by'okulwanyisa ffe bye tugenda okuyimiriramu okuba nti tuyita mu situation zonna eziri mu kuzaalibwa ekintu kino mu maaso gye tulaga. Naye nabagambye nti tulina okusabira mu kyawandiikibwa ekya Danyeri essuula ey'okuna. Bayibuli egamba nti Danyeri yalaba omuti nga gumeze ne gukula ne gubeera muwanvu ne guyisaamu amatabi ensi yonna n'egulaba ebinyonyi okwo ebisolo okwo abantu wansi waagwo. Nebukadneza n'alaba ng'ekiso gamba nti no tema paka ku kikolo ekikolo kirekewo naye kisibeeko ekiti. Twagala njagala bategeeza ne mu gavumenti yaffe President amanyi okugamba abagundi mmwe muli bantu babi alwana n'abali b'enguzi alwana n'ababba ssente ne mu makanisa gaffe mulimu bamafiya ne mu maka gaffe mulimu bamafiya mu nnyumba mulimu bamafiya mwenyini mu nnyumba yo. Bw'otoberanga gw'omwami gwe mafiya eri mukyalawo yalibanga mukyalawo ye mafiya gy'oli bwe kitabeera ekyo baana bammwe mulimu bamafiya ng'oyinza okwekanga olunaku olumu nga bamuleese nti yakoze ekintu oba n'ogwa ku ssimu ye ng'ebintu byala batobikisa n'ogamba bulijjo nina omwana naye ng'omwana kiwowongole bw'ati. Kati tukkiriza nti buli nsi erina abantu abalala abatewaanya eggwanga abalina obusobozi okutewaanya ensi yonna. Kati ffe tugamba nti awali omuti gwonna Katonda gwasobola okuwala nange bwe yawalana Nebukadneza n'amutema paka ku kikolo n'amusindika mu nsiko emyaka 7 omusulo ne gumukuba. Katonda tulina okumusaba n'okumwesibako waliwo Katonda kyateeka okukola. Tetulina kusirika kyaki. Bino si byakwogerako bwogezi, si byakweraguzalaguza, si byakusuusuuta, sigamba tulina okubeera nga tuli siasi. Waliwo ebba gye tuteeka okukuba, waliwo ensolo gye tulina okulwana nayo mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Feno gye tuli wala tuli Kamuli. Okufuna amasannyalaze si kyangu, okufuna amataala si kyangu, okufuna ssente si kyangu. Naye tubeerako emisana ne tubeerako n'ekiro. Tulwana kubanga tumanyi ti bwe tufunayo abantu 10 abategera kye twogera tusobola okutereeza eggwanga. Nze ni musanyufu, nze obujulizi gye buli abantu abawonye naye kati nze ŋŋamba muli nkimanyi nti nze nasabye bawone. Naawe ali eyo oli wadde mb'osaba owone ate kirina njawulo ki
okujja ne parking BMW nawo noji park fena parking fena twagala BMW motoka ya mu Germany oba sentence zimufuna tubaba amaanyi so buli omu kirungi nnyo owulire ng'olina testimony mu situation eno nti olina contribution gye wateeseewo ku lw'eggulu abamu kumwe tosobola kuwa muntu kawunga tosobola babugaba obuwunga kati naye Mukama bw'atatuyamba kino ekintu nekyeyongerayo omwezi omulala mulamba oba ebiri waliwo anaabugaba tewali adda bugaba kyenjagala ekyokutegeeza tewali agenda bugaba kyenjagala omanyi era gavumenti egenda okusitwagolinga emanye tukoze tutya ate ekiseera kyatuuka bw'osoma mu Bassekabaka ekyokubiri essuula y'omukaaga mune kabaka yagamba Katonda bw'ataakuyamba nze ngenda kukuyamba nti musogolero oba mu gguuliro bwe tutasaba Katonda mmwe njagala obbategeeza tutakaabira Katonda n'atuyamba Mukama n'atuyamba watya singa gavumenti ezuula y'abala 15 oba 2 mulowooza nti lockdown esobola okuvaawo tesobola ogwo gwe mulimu gw'omulokole Katonda assa omuliro agwetoloze Uganda yonna buli wantu wonna Katonda ateekewo eriiso nga buli agezaako kuyingira bamulaba n'abalwadde nabo bawone kirangirwe nti mu disitulikiti y'e Kamuli teri Fort Portal teri then nga buli ayingirawo bateekawo entrance ntoyo bamukebera otambule ng'okimanyi nti nina emirembe tetuli balwadde tukyetaaga ki twetaaga sala kati nkomawo eri emabega gye twatandikidde luno lutalo abooluganda praise the Lord naye tukoze tutya okubanga tufulumya ekintu kino osigale ng'oli w'amaanyi haleluya osigale ng'oli w'amaanyi enjala yonna omukazi talina kyakulya olwawo omusajja wa Katonda bayibuli egamba n'alya n'abaana be ne balya ne banywa epipa ne zijjula Katonda ono bannange simufuusa naye Katonda alina amaanyi tetumanyi kingi gye yakikolamu so njagala kutegeeza nti abantu bajja kubuuza naye njagala ombuulire okikola otya wakikola otya mbuulira kyajja kitya okuba nti nno embeera eno efaanaganako bweti ne bwe bayibuli egamba mu kitabo kya Samwiri ekyokubiri essuula 24 nti Dawudi n'agenda n'abala abantu owulira Dawudi n'agenda ebintu nebinabena abantu waliwo crisis naye waliwo amaanyi agategula crisis no zikola ki ne zivaawo n'agenda n'abala abantu bwe yagenda n'abala abantu Mukama n'anyiiga n'amutumira nnabbi we Ggaali n'amugamba ku bintu 3 weerobozeeko okuteera abalabe bo emyezi 3 nga bakutambulira nnyama ku nnyama oba okuteera kawumpuli wa nnaku 3 oba enjala myaka 7 wajja I don't remember oba okuteera enjala Dawudi n'agamba okugwa mu maaso g'abalabe bange kango mu maaso ga Mukama kubanga ekaika yajjudde ekisa n'okusaasira ekitala ne kitambula bugenda okukyanga abasajja bonna bafudde Dawudi n'atandika Mukama abantu bano n'endiga zino tazaaki mbadde nti kino wakiteese ku nze n'ennyumba yange kubanga ffe twayona ffe twasobya nga malayika abeega buleezi aba ali awo ne zireeta omunabbi n'amugamba ky'oba okola genda okuzimbira Mukama ekyoto oweeyo ekiweebwayo nange nazimbira Mukama ekyoto n'awaayo ekiweebwayo bayibuli egamba Katonda n'ajjulula ekiruyi kye n'akijja ku nnyuma ya Dawudi n'obwakabaka bwe Isirayiri n'ekola ki n'eterera haleluya nsanyusa okukulaba Mukama waffe Yesu Zaamu you are welcome Kalungi you are welcome Nalugwa you are welcome mukola omulimu gw'amaanyi nnyo abasinga obungi tusinga okwewuunya ku Facebook yaffe mwenna muva wala muli mu America Australia wa ekyo kyetwebaliza Katonda abasinga obungi mbalaba wano Dubai muli bangi nnyo oyo oluganda yabadde ampa obujulizi yagambye nti Musumba bwe nakulaba ngoze ku Facebook nagamba Mukama atuyambye omu n'agamba ekyo twakirindirira dda twetula abasumba bonna ku Facebook ne twebuuza owaffe kitaakufa eri abaaki ne mugamba nti munne nazaalibwa Busoga n'ebiyengere byatuluma nnyo haleluya nga munnaye nga tebandaba nga bagamba omusajja ow'omugaso njagala kutegeeza gwe olwaleero gwe ali ku mpewo
era gwali awo mu mbeera toli mu mbeera kubanga gwasinga obubi ne opportunity ne sponsorship n'abo abatuukiriza ebiroto byo bye babuze naye Katonda ngenda kumusaba kanaakuwaayo omuntu akukwatako togenda kukkiriza fresh kid bannange yaani wano anyenyeza ensi buli kaseera musajja ono taata Sam n'aleeta comedy nga muzannyo gwakulya buli n'afuuka ensonga buli alipuliriza nsaba Katonda akwekule ekyama eky'amaanyi agali mu ggwe toli mwavu toli mulwadde toli mukolimire naye okyabulako akawaya katono bwekati nze ndaba nnyo firimu nolwanga omusajja yeesika asobole okukwata ku mundu akuba omulaba bagikwatako bwati omulabe n'agisamba n'agamba nkoze ekyo omulaba ono nga w'amaanyi bannange njagala bategeeza tulina potensi ey'okusituka tulina obusobozi okubeera babuuliza ab'amaanyi haleluya nze nfuna omukisa ekiro nembeerako ku TV okwo haleluya omanyi kati bapasita bonna balina TV babuulira nyo ekiro ennaku zino n'owulira pasita ng'ayogera n'owulira pasita ng'abuulira n'ogamba naye Mukama lwaki nze tonsaasira naye nga Mukama amanyi lwaki tumaiga osanga bukyali badde naye Katonda asigala ye Katonda njagala kuzzaamu maanyi nti waliwo ekyama Katonda kyayagala otegeera osobola okubuuka situation Yobu agamba singa mbadde nga bwe nnali Yobu 29 ekyama kya Katonda nga kyali ku weema yange mu nnaku ziri Katonda ze yandabirirangamu mu kiseera kino abantu ng'oli eyo naye nga tuwadde nakaseera Katonda kukulabirira abamu kumwe buli lw'okuba essimu zammwe zibeera busy ono mu kolona ayogera naani noyo nga buli lw'okuba kusimu y'omukazi eri busy bakusimu y'omusajja n'ogiddamu emirundi enange eri busy muli ku WhatsApp kolona yateeseewo emboozi bulokoloboza bwotolonya kubiri ku kolona buli akuweereza ka vidiyo akuweereza bikwata ku kolona agenda yakusanga oli bubi ate olwo bw'anaagenda ate agenda kukulekawa bonoba teweetegese ng'oli awo onyumirwa kuspreadinga bugundi wa kolona yakusanga tolina kyakulya haleluya kati gavumenti egambe tuyambe bamukola mpola bamufuna mpola tuyambe bamufuna mpola kati ate ne koina wakalidde Yesu yagamba alyongerwako atalina nekanagana kumugibwako abamu kummwe Bayibuli egamba mu Samwiri ekisooka essula ey'omwenda nti Sawulo yanoonya endogoyi za kitaawe n'agamba kanzireyo kubanga zibuze kitange aleme okweraliikirira endogoyi ate ataleme okweraliikirira nze abaddayo namusajja n'amugamba tetufuluma mu kibuga mulimu omusajja wa Katonda byonna byayogera tebirema kola kikutuuka byotubuuza ebyo ebyolugendo lwaffe waliwo abamu kumwe ffe tuli mu kyalo kubanga twavudde e Kampala nga teri kyakulya nze ndi musajja akola ennyo ne mukyala wange n'abaana bange tukola misana na kiro mwe abamanyi nze omwezi ogumu nyinza okutambula kilometers 1,000 nga mulamba buli mwezi Fort Portal Kasese Mbalala wa mpumula ngenze bweru kati maze emyaka 2-3 sifuluma kati kino ekintu bwe kyajja ne baggala amakanisa amasomero ne gaggalwa ate nga mwetutambulira lugamba lwaki tetugenda ekamuli netubiiriyo tunaddanga nsaba Katonda kafa Yesu yebazibwe tebatugalira ekamuli kyangu nnyo okubeera eno ne sidda Kampala kati nga nzirawo nga neebaka kyangu nnyo gwampuliriza okuddayo ng'abantu bolina mu kyaki nga baddayo mu kyalo kyangu nnyo ng'abantu bonna abaali bakushopingako nga baagwa ogulewo bizinesi ekutunuulire bweti naye Katonda nga bwali omulamu yimirira mu maaso g'ekituuti kino nga nyimirira mu maaso ga Katonda nti Katonda agenda kubaako kyakola waliwo ekyama waliwo ekyokulwanyisa ekyagenda kukkiriza kuggwerera nga abalala mu linnya erya Mukama waffe Yesu jozi n'abanga nvuga akagaali tulina emmotoka kusomera epaakinze endala benzi yange nagireka Kampala epaakinze eno gye tuli ovuga kagaali jozi nalinze kyala wange n'abaana etugenda Samuel okusaba nivekuga ebifaananyi neŋŋamba God forbid
buche onako olumunga ne mukyala wo n'abaana bo muva kulima mulina akagaali kamu. Nsaba Katonda nga bw'ali omulamu embeera ejolaba eri mu maaso go ey'okubanika tosabiriza busabiriza ng'oli broke ng'oli awo tobitegeera abantu bonna tebakyakuliko naawe tokyali ku bantu tekisigalirawo ddala n'obeera nga bwotyo bw'ogenda okubeera paka lw'olifa. Tusazaamu embeera eno etandikiriza ffe tusula eyo munyonyo. Bannange tubadde ba muwendo nnyo ffe abasula emunyonyo. Munyonyo lodda wa Mulungo, Kawuku, Ntebe, palote zirinaanya amazzi okujugulako obuguzi. Ffe wali wetusula we munyonyo nga ku kyaki yaffe omusajja yagulawo fuuti 2 ku 3 obukadde 52. Wabaddewo ennyumba nga yakalina ntono bweti nga bagitunda obukadde 180 teyaggwa bagula kimunyonyo. Bantu bazima mu bitogo munyonyo amazzi gazze mpola bagamba gajja genda geewunyisa kati galinnya n'olusozi gava mu kiwoovu kati galinnya nsozi gajja gasaaga. Abantu ne baguma ne bakyusa ku mayumba ne baziba ne bakola biki paka lwe gabagambe mutuviire. Nsaba Katonda nga bw'ali omulamu waliwo emizimu mwannyinaze nti olina okunoonya Katonda, olina okumanya ekyokukola, olina okusaba ekyama ekinaakuyimirizaawo nti emizimu gitandikiriza mpola ojja kwesinkana nga gikuteese wansi mu bbuutu gikugambe nyamaza sirika. Tulina baganda baffe nga buli kyonna kyalina kiva mu Amerika, ennanga mu Amerika, amafuta g'emmotoka mu Amerika, bonna baava nabo mu Amerika. Tusaba naffe abali wano ababeesinga ku batunda ennyaanya, abatunda obutogo n'abalina obulimu obutonotono bw'oba bugudde kwegamba alina ab'omu Amerika, alina abatunda ennyaanya. Akaseera si kangu lockdown ng'evuddewo. Kabaffe Yesu yebazibwe. Waliwo akaseera akatali kangu. Ebintu biri mu kuvunda, obulamu bwaffe buli mu kuvunda. Bujja kuba bwetaaga kyamagero. Bayibuli egamba nti mu kitabo kya Yokaana essula 11 Yesu agamba mumutwale we mwamuteeka mugjeewo ejjinja. Bamugamba awunya nakunya awunya. Praise the Lord. Kati kuno okuwunya kugudde ku bantu bonna. N'alina gyagamba nze sigenda kutacha ennina kubanga bwe kitaate ebintu nebyonoonekera ddala nze sijja kutacha ennina banveeko. Praise the Lord. Hallelujah. Njagala kusaba naawe era mwenna babadde online ngenda kusaba nammwe era ngenda basabira mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ebigambo ebyo njagala obirowoozeko. Kino ly'eddoboozi Katonda lyeyogedde nange. Ekisookera ddala mu byonna tugenda kusiiba ennaku 7. Tugenda kusiiba buli alina obusobozi. Ekirala mu nnaku zino 7 oba olina busobozi bwa kugaba 2,000 eryo ly'eddoboozi Mukama lye yampadde kati mbawo obunabbi. Oba olina busobozi bwa kugaba 1 million, oba olina busobozi bwa kuyita ku neighbor waawo n'omugamba munnange neighbor nsonyiwa ebintu bino si byangu naye akabaasa kaako oba kalimu 1,000 oba 2,000, eryo ly'eddoboozi Mukama lye yaŋŋambye nti buli omu akwate ku kyalina buli ayagala okuseevinga obulamu bwe obw'omu maaso. Sigambye nti muwenze kitaakufe era mulekeeyo temumpa. Musajja bannange yaleese message eyo teyabadde ye. Mukama yayogedde nange nti akaseera kano omuntu yenna agenda okwefaako yekka nga tadduukiridde balala sijja kumwefavalinga mu nnaku ez'oluvannyuma. Oli eyo oyinza okuba nga olina mu Amerika oba nga oli London oba Australia nga bajjajjaabo oba abaana ba muganda wo tomanyi ne kye balya. You just keep quiet. Otereka ssente zo korona bw'anaaba awedde ojja kugenda ogule polotu ku ssente zaawo wansi ojja kugula empewo. Nze bwentyo bwe ndagula ebigambo bye simanyi kukanula amaaso era nga bwe mundaba bwentyo bwe mbeera. Era mulaba n'ettaala tetegeerekeka fesi yange biri awo mwewunya omusajja w'amafuta nga talina byuma bikola bulungi. Amen. Neighbor wo
kwata kilo bbiri ez'akawunga ne kilo ya sukali gisuuleyo. Abamu kumwe abantu bali mu kukaaba balinda gavumenti ebayambi naye ng'olina kilo 5 ez'ebijanjaalo oziterese ogamba kalantini sikulwanga munnange yeeyongerayo. Kama yaŋŋambye tusiibe nga tusabira oluvannyuma lw'okubbulukuka tuleme kuva mu fulampeni ate tugwe mu sigiri. Haleluya. Olaba abantu babbanga olw'okafiyu e Masaka balaze abantu nga babbye emigugu gy'abantu mu kiseera kya kafiyu. Abantu bali mu kusibwa, abantu bawaguza. Kati gwampuliriza teweetaaga milioni 10 kilo ya kawunga, muti gwa sabbuuni, kaveera ka munnyo, alina amaanyi. Tuukirira abakulembeze b'omu kitundu, gamba nze amannya gange nze Johnson Mpembe ngeno South Africa. Naweereza chairman waffe w'oku kyalo kilo 5 ez'akawunga ngumanya South Africa ogenda kumuzimbamu ekitebe ekinene. Praise the Lord. Mukama ngambye nti buli muntu yenna tugenda kunoonya Katonda. Kino kimu ku by'okulwanyisa ebigenda okuteeka wansi embeera ezitwambalidde amaanyi. Ffe abategedde Katonda baabikulidde ebyama bino nga tusaba Nebukaduneza gyali naye Katonda Bayibuli yegamba mu kitabo ekya Danieri essula ey'okubiri nti yalaba ejjinja eryatemebwa ku lusozi awataali ngalo newankubadde omukono gw'omuntu yaliraba nga liva ku lusozi naye nga talulabangako, nga litemebwa kapa ne liyiringita n'aliraba nga likka okuva mu ggulu. Yeewuunya ekintu eki lyasibira ku kibumbe kye ekyali mu lusenyi olw'edduula kyeyekakanga abantu basinze. Mbu ne kimenyeka buli kamukona ne kagwa eruuyi n'eruuyi. N'anoonya omuvunuzi nanga Katonda omukulu ekintu kyakuwadde n'amakulu gaakyo tegabuusibwabusibwa. Walijja obwakabaka n'obwakabaka obwo tebulirekerwa muntu yenna kubuyimiramu. Era obwakabaka obulifuga emirembe n'emirembe. Yali ayogera ku Yesu. Nebukaduneza teyawulira. Yalina abavubuka 4 nga bamuwadde n'amakulu g'ekirooto. Kyeyakola n'abakwata n'abasuula mu muliro. Nebukaduneza n'alaba Katonda ng'atambuza ebigere bw'ati. Katonda nga bw'ali omulamu, Antichrist. Nebukaduneza tetuyinza kusiiba, tetuyinza kusaba. Njagala mbategeeze ebintu ebyandikibwa mu Bayibuli, ebintu ebisinga obungi ebya Katonda byayagala tubeka, tayagala tuboneebone, tayagala tusafalinge. Era agamba talina kyanyumirwa kyasanyukira mu kufa kw'omuntu atali mutuukirivu, kuba teri kyafunamu. Tusobola okukyusa ebintu byonna Bayibuli bye yawandiika ebitali birungi nga tambula mu butuukirivu nga twegayirira Katonda. Ngeri kubeera bwe biri yatugamba mbawadde obuyinza okusiba. Katonda asobola okujja n'atutwala Rapuca n'ebeerawo ne bakutwala nga tolumye bujiji n'abaana bo. So tulina okulumba Nebukaduneza eyo. Musome Danieri essula ey'okuna bassebo ne banyawo. Musome Danieri essula ey'okuna mwe muba musabira. Tunoonye Katonda nga bw'ali omulamu. Tusiibe tugoberwa abantu ekitone nnyo abatakka wansi wa 3. Tumala bwe bugenda otuuka ekya tusinga abantu 3 oba 5 nga mulabye obutambi bwaffe. Akatabi kano bwe kakutuukako togamba mba bino byankoko mpanga gye balya naye enkazi tebagirya kubanga ebiika. Njagala ngutegeeze bagenda kulya n'amajigo. Tunoonye Katonda mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mumpa abantu bange mbasabire mbasiiga amafuta aga service ey'akawungezi ka leero ey'ekiro kya leero mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Gamba amina y'amaanyi gwali eyampuliriza. Katonda nga bw'ali omulamu mmwe zino ze ffesi ze tulabako oba olusabira bakomenti nze
abavyuwize mutwale kye tubagamba ennaku 7 oleka lunaku olw'enkya tusiiba nga tusiibira sikira Nebukadune Sadraki Mesaki n'Abedunego baasiiba nga tebamanyi mu kiseera kino bw'oba osiiba korona ye wamuwonyedda njagala kutegeeza naye siiba nti korona ng'amaze okuggwa mpitawa abaana bange bagenda kubeerawa ekyo ky'oba osiiba ekyoba nno gavumenti ogiraba gavumenti tegula byakulwanyisa nga bale bamaze kugirumba ebeera nabyo bwe bagirumba neekuba bwete bwekola. Praise the Lord. Ebeera nabyo bwe bagirumba neekuba ebeera nabyo. Njagala kusaba naawe wanika omukono gwo oba osobola njogera ebigambo bino eby'obunnabbi eby'amaanyi eby'obulamu bwo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Neegayirira Katonda wenna embeera weekuteese oleme okusigalira ddala awo mu linnya erya Mukama waffe Yesu oleme okusigalira ddala awo oleme okusigalira ddala awo oleme okusigalira ddala awo. Era nsabye Katonda nga bw'ali omulamu embeera yonna wa coronavirus ereme okukwatako n'ennyumba yo n'abaana bo ne bazzukulu bo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Neegayirira Katonda oyo ow'amaanyi akyasinza ab'amaanyi atalemererwa Katonda akuwa ekisa ne bw'onoosiiba ng'onywa amazzi gokka oyingire mu kisiibo kino. Obunabbi tebabusabira nnyo muntu kubukola wabula bwetuukiriza bwokka. Nkusabira essaala ogonde nkusabira essaala ey'amaanyi oyingire mu kisiibo kino. Ennaku 7 zigenda okuggwako ng'olina omuntu gw'obulesinzi ate tonoonya nnyo oyo gw'omanyi era olwaddemu okuwa gw'omanyi naye fulumya omukazi namwandu yafulumya nabadde Mukama nga mugamba mbuulidde enjiri bukya coronavirus atandika tuvana kulagamba nti kyaki ziyimiridde guguno mwezi mulamba mbuulidde enjiri nze ndi nabbi wo Mukama tonnampaayo message abantu mbagambe ki naŋŋamba gamba abantu bange abaagala okusurvivinga babeeko abantu bebayimirira nabo. Olina kiro 2 ez'akawunga togamba nti kano kensigazaawo emu gikwata ogikasuke somewhere. You will overcome. Togenda kuggwaawo togenda kusaanawo mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mwana wange Nassegi owulidde ekigambo kya Katonda ntuma ekigambo n'ekisa n'amafuta nti obulokozi n'ekisa leka bikutaase mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Faith weetegedde faith nkusabira Katonda nga bw'ali omulamu obeere eseza mu nnyumba y'ewammwe. Eseza yakyusa ekitiibwa ky'Abayudaaya kyenkusabidde kyokka. Ne muganda wo Seruwagi ne muganda wo omulala ne sisita wo mbamanyi bulungi mubazaalidde mu kyaki yaffe mbasabidde oggolokoka munoonye Katonda kubanga teri buwanguzi gye muli. Muganda wange Richard onkubirako ku ssaawa ndowooza nga 5 nja kubanga nsetolinze bulungi. Abantu bonna baagala okwogerako nange ffe buli kiro wano tutunula tusaba. Ennamba yange ya WhatsApp kweri okwo atamanyi kubisoma okwo eri 0705 08 10 12 ekyo kyangu ojja kuzeyo katambi ojja kitegeera. Saala Katonda nga bw'ali omulamu gw'omanyi struggle gy'olina naye Katonda leka mu makubo gonna wasobola okuyisa obulokozi n'obuwanguzi abukuleetera. Nampijja nkulamusizza sonyiwa sinabakukubira mbadde bize tubadde mu mwoyo tubadde n'okusaba twagala kunyigamu birala naye Mukama mulungi tujja kwogera enkya. Tuma ekigambo kya Katonda okusanyusa n'okuwanguza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kaweesa nsabye Katonda nga bw'ali omulamu akuwa obusobozi okukyusa ekika kyammwe n'ennyumba y'ewammwe. Ekyo kikusabidde mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Nsabye tobeerangawo ekintu ekitundibwa
n'ofuna omukisa nga basookedde gwe ne kikulema ne kitwalibwa omulala katonda akutemberenga ekkubo kifune ofuna nnyo ebintu n'ebikuyitako kino kikusabidde mu nnyirira ya mukama waffe yesu. Kenneth wannume nkusabira katonda nga bwali omulamu alwana entalo asse ekitiibwa ku bulamu bw'abantu leka bagambe nti oluggi olwo tetwalowoozamu kubeeramu bantu bansonga ne katonda ajjeeyo oyo ku lwa saaviisi eno mu linnya erya mukama waffe yesu. Ono ye Lawrence. Haleluya. Tuma ekigambo kya mukama gy'oli. Katonda oyo ataasa leka akubeerere katonda akutaase akulwanirire akusumulule era akwalize ekisa mu linnya erya mukama waffe yesu mwana katonda omulamu. Haleluya. Christine tusome erinnya limu okwewala abagezigezi ababi. Ntuma ekigambo kya katonda ekikola ebyekisa ekikola ebyamaanyi leka kikuwanguze mu Kristo mukama waffe yesu. Diamond olina amannya abiri ga kizungu. Ntuma ekigambo kya katonda nga bwali omwesigwa tireka akubeerere katonda. Ennaku z'otolowooza kufuluma z'otolowooza kujjukirwa zolowooza nti abantu baakuvaako katonda akujjukire nga bwe yajjukira Yusufu nga byavuna ekirooto baamwerabira ne baganda be ne baddamu ne bamulaba abatooza baddamu okumulaba bakufukaamire. Sekabira essala yange okimanyi mu mutima gwange gy'oli katonda akikukolere. Izimba Elon munyire mukama waffe yesu omwana akatonda omulamu eno gundi weddeko omwana wa katonda omulamu leka akulwanirire akwalize ekisa akubeerere katonda ng'ofuluma era ng'oyingira mu Kristo mukama waffe yesu omwana akatonda omulamu mu kisiibo kyaffe gwatugoberera. Tujja kubanga tuweereza ku Facebook ebyawandiikibwa bigenda okutugayidinga ne ku WhatsApp platform yaffe tujja kubanga tuweereza nga mumanya nti mu kiseera kino tubikuliddwa kino naawe alina kyotegedde naawe ng'okiteekako mu linnya erya mukama waffe yesu omwana wa katonda omulamu. Mwana wange Fiona laba ntuma ekigambo kya katonda gy'oli. Katonda nga bwali omulamu akumpeera ab'obulenzi n'ab'obuwala n'empapula zo katonda azikuwe mu bujjuvu ate okuyita mu ddaala lino njagala abazungu bongere okufukaamira bw'obanga owulira simanyi nga okyawulira oyinza okuba nga olutukututte Shiba ntuma ekigambo kya katonda gy'oli kubanga asobola era mwesigwa mu linnya erya mukama waffe yesu omwana katonda omulamu akwaliza ekiseera akubeerere katonda. Muzeeyi wange Bunjo oyimiridde ku mazima emyaka mingi katonda akyanoonya omusajja afaanagananga ggwe. Waliwo abalina ebingi ng'ebiro birituuka ne bitalabika naye ebitono byo birifuuka entuumu birifuuka ekinene mu linnya erya mukama waffe yesu omwana wa katonda omulamu. Esaala eyo ngitumye gy'oli. Kalanzi katonda nga bwali omulamu katonda leka akuwa ekisa okulaba obulungi bwa mukama n'ekitiibwa kya katonda nga bitambula naawe bulijjo mu Kristo mukama waffe yesu. Muganda wange Kaweesi ekigambo kya mukama leka kikubeererewo akusomose mukama ofuuke ensonga era obeere amaanyi mu Kristo mukama waffe yesu. Mutisha nsabye katonda nga bwali omulamu tireka akubeererewo akwerage nti ye katonda ng'ofuluma era ng'oyingira mu Kristo mukama waffe yesu. Leeya nkusabira katonda akuggyeko okujoogebwa n'okugaanibwa wabiro katonda kyakukolera kiyakolera oli sisita Leeya akikukolere kikuwe erinnya oganje birungi. Nkusabire katonda nga bwali omulamu oleme okubeera omukira katonda akujjulule akuyubule ofuuke ensonga. Magezi muganda wange nkusabidde era nkusabira katonda akolebe ekisa agenda kubikola mu linnya erya mukama waffe yesu omwana wa katonda omulamu. Zaamu ntuma ekigambo kya katonda kuba ekigenda tekiyinza kudda nga kikalu wabula kikola omulimu gwe nnyini ogwo gubeera gukitumisizza. Katonda leka akikole leka akubeerere katonda
kubanga asobola kalungi nkuwa omukisa ebyekango n'entiisa tebigenda kudda nate mu maaso go nalugwa nkusabira Katonda nga bw'ali omulamu akusobozese ku lw'abaganda bo bannyoko n'abalala akuwa omukisa n'amaanyi n'ekitiibwa namugeere kusangaaliire Katonda akola ebyekisa leka akubeerere Katonda muyire Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu muganda wange Abraham Katonda nga bw'ali omulamu leka ajjewo ekimiziziko akusomosa obufumu akujjulula akubeerere Katonda akweraga nti ye Katonda bulijjo mu Kristo Mukama waffe Yesu kitange nsaba n'abantu bonna badde batugoberera menya ebirooto ebibi n'entiisa obufumu n'obulogo ebirondola n'ebiwakanya tukwebaza Katonda wa Isirayiri ku lwa Uganda kubanga owonyezza abalwadde kubanga owonyezza abantu baffe owonyezza bannyinaffe wawonya kwaya yaffe ey'awatoto kitaffe tusaba Mukama abasawo baffe tubabika mu musaayi gwo leka ekisa amaanyi n'omukisa byetoolole obulamu bwabwe era babeere Katonda tusabira His Excellency tukusabira President Yoweri Museveni Kaguta abantu bakugondere era bakuwulire obukakamu bweyongere ne instructions zo Katonda azitambulireko mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusabira United States of America Trump Europe England Asia Middle East Africa Katonda nga bw'ali omulamu agolole omukono ogulokola ogutaseera oguwonya mbika ennyumba yange mu musaayi gwo n'ezzadde lyange ne bendi nabo twebika mu musaayi gwo oguleeta obuwanguzi n'ekitiibwa Mukama abongere omukisa ssaawa 6 bwe zituuka toddamu okulya ssaawa 12 ez'akawungeezi obeemu siibulukuka tusiba ennaku 7 londa ky'owulira ky'osobola okuwa oba ki oba olina busobozi kuweereza gavumenti oba okuwa omuntu sekinnoomu gw'omanya essimu yeweereza naye ogenda kugaba okugaba okuwa obunnabbi okwa maaso go. May God bless you. Mukama abongere omukisa mu linnya lya Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah.